Nze sibeerangako mu kamera ne ŋŋamba singa kulannama nedda. Sikibeerangako, mbadde mu gundi mu mbeera eyo ey'okubonaabona nga nsiba myaka egi. Ebyo mbikooye, nange neetaaga nfune eddembe lyange mu Uganda. Nandekera eddembe lyange anneesonyiwe, nange mwesonyiwe. Kye neetaaga. Tewali tewali kye mwetaagako Full Figure nedda. So abatuuze abatulaba olunaku lwaleero, omwana mulenzi ono anoonya bwenkanya, ate mumanyi Men's Forum ekyagireeta kuleeta bwenkanya wakati w'omwami n'omukyala ne family. So mbadde nsaba nti mwanyinaze Full Figure, Jennifer, tugenda kukakana ffenna because tuzadde abaana, n'ensi etumanyi, tetwetaaga bigambo biwanvu. Ne bweba nga waliyo abanene, waliyo abatono, abanene tebasolovinga nsonga oluusi z'amaka, nabo benyini balina ezaabwe ezabalema. So kye kyetwetaaga mu nsonga zino, twagala bukkakamu okulaba nti omwana mulenzi ono bw'aba takuzaalanga mu mwana oba tomuzaalanga mu mwana, tugende ku DNA, tusabe abatuuze batusondere ku ssente. Eggwanga lino lirimu abantu abazirakisa abalungi. Twetaaga 60,000 gyokka. Gavumenti mutuufu ne gavumenti ya gavumenti ekebera 50,000, NBN ekebera 60,000. Bwe tugenda mu gundi bbiri kiba kitegeeza twetaaga miliyoni ng'emu n'emitwalo ng'abiri ensonga eno okugimala, buli omu n'awulira emirembe, omwana mulenzi n'awulira emirembe ne mwanyinaze Fuuga n'awulira emirembe. Ebyo byonna tubimala. So tekitegeeza kwonoona erinnya ly'omuntu n'omwogerera bino n'omwogerera bino nti kubanga oyagala okola erinnya. Erinnya tebalikola mu bubi, erinnya balikola mu bulungi. Kati bino byonna ebibaddewo, babadde batulaba, byonna ebibadde biriwo, media ezitya okwogera ne Full Figure, abantu abatya kusinga na Full Figure, naye muntu oluusi ng'omuntu kubanga naye alina ebimusinga amaanyi n'asukuluma. So mbadde nsaba nti musonyiwe Full Figure, musonyiwe ne Simple K, ensonga zino tujja zituulamu ziggwe. Tweyanza. Kati oluva tulaga wa? Essaawa zino oluva wano tugenda ku poliisi Kibuye, tutule mu nsonga zino, tuyogereko biggwe. Bwe tuba tuteekawo olunaku nti olunaku bwe luti nga tumaze okufuna ssente, tuddemu tusinkane, tutwale Simple K bamugyeko omusaayi n'omwana bamugyeko omusaayi. Biyinza okuba nabyankukutu nga tugendagenda ne Simple K basatu oba bataano, abantu ab'omuzinzi abalina n'ensa, tumugyeko omusaayi ate ensonga tuzimale, emirembe gitebenkere. Beego ne mukifuba beho ne kahaga kubanga baali ba mukwano, toyinza kumanya bye baali badiringa. Simple K ayinza okuddamu Ayinza okuddamu n'agamba munaye mukwano gwange Simple oba K. munywanyi wange, kuba ayinza okuba ali Obadde munywanyi owanise we. omukono. Nze mbuuza, mbadde mbuuza chairman ono nti bukakafu ki bw'alina nti ab'ekibuye tebagenda kunsigaza Anti kati olwaleero? Anti kati olwaleero tebasobola kukwata ne bakusiba kubanga oluli tugenda ffenna. Difference. Anti nze reference ne bwemba nga njiraba, kubanga bw'oba nga wali mukomera omwaka mulamba, kati mukomera ekkomera lya gavumenti lisobola kukuta nga omusango tuguwedde. Kati ani yakujja mukomera awo olyoka ofuluma ekkomera? Ekyo nakyo kyekibuuzo. Bw'oba nga bakusiba nga obadde luzira omwaka mulamba, kati ani yakuta? Ani yakusumulula? Gavumenti ye yange. Kati bweba yakuta, yakuteera ki? Ye Omusango n'addamu n'ampa omusango gwagugwa bwe kuba gwagwa, lwaki fayiro zonna tebaziyita ne bazitunulamu omulundi gumu ne ziggwa? Because njagala mwana muwala mwanyinaze Full Figure abeere n'emirembe, ne mwana muwala abeere n'omwana mulenzi abeere n'emirembe, n'omwana gwe tuzadde. Kati omwana agenda kukulira mu nsi ki ng'awulira bino byonna? Ebyo bikafuute bikomya, kubanga tuli bantu bakulu, tetwetaaga ani asinga amaanyi, ani asinga esente, tetwetaaga gyemirembe kulaba nga tubukaala. Tweyanza. Polisi netwala ku DNA, netugenda ku DNA. Bamusiba omwaka mulamba, oluvannyuma n'ayogera abantu bamukozesa era n'amawulire kutuuka wa Museveni. Yamala eruzira omwaka mulamba, bwe yavaayo yakwatagana n'omukazi ampalana, omukazi ali awalana Mama Fiina. Kubanga mpalana n'amuwa ssente n'amugamba tamuvume Full Figure n'omusajja tewamuzaalako. Yes, nenda mumuwaabira ku poliisi. Kati babadde bamunoonya, abadde abuze. Omuvubuka oyo simumanyi. Amala ku social media baali bamunse nga bamuleese. Bannebakanako balungi mulamu. Kubanga nange nageze era Erinnya lyange banne ng'olabye. Answazaswazizza mu maka gange. Bannange. Akatannyo obufumbo bwange. Kumaga kumusa ebiri kubanga ayimba ayagala abeere celeb. Ayimba za Museveni. Kati simanyi bwoba omuyina oba oyambye obuyambi poliisi. Nze mulina, alina ebintu byabadde aŋŋamba wano, azze ayagala nabimbuuliramu, simanyi alina ebintu bingi byambulira nga nti mwanyinaze nga mumanyi yatuuka ddi ku ssi eryo. Bannange, ningamba yi simanyi bulungi. Ningamba gwemanyi obulungi, mwanyinaze gwemanyi obulungi. Eh? Ndi mulamu. Era nange nagambye kati byatandika bitya olyoke akalenzi kalyoke kakole ebyo ebitajja. Sikulabangako ng'onywa n'omwenge, naye niŋŋamba bino byajja bitya, kubanga bweba empapula za DNA weeziri, ye yazirabako, akana akalenzi kazirabako zo. Ewa tuli ku Shell Kyebusaabala, Shell ku Ntebe Road ku Kyebusaabala, kubanga singa obadde olabise twanditudde mu bintu bino ne tubimala, kubanga nze saagala muntu atataganya eri, ate omanyi nze ntabuka ku linnya ly'omuntu. Kubanga ensonga zino bweba nga DNA weeri tubyogereko tukonkuludinga ensonga, kubanga saagala muntu ayonoona linnya lyo, saagala muntu ayonoona erinnya lyo wadde okwonoona eri akano akalenzi, ate omanyi bulungi ebintu ebyo saagala nakwogerako wadde. Kati oliwa? Jangu tugende jangu tusinkane ku polisi Kibuye. Tutwire ensonga zino tuzimale. Abo bannamawulire bonna katubakubire. Because kati ensonga zigenda kuggwa. Bino si byakwekalakaasa. Bannamawulire katubakubire. Bino si byakwekalakaasa. Omukyala omuwulidde. Omukyala amuwulidde, ate mwannyinaze mulamba, mumanyi bulungi nnyo. Ndowooza owulira eddoboozi yabadde ayogeza liri kaamu. Kati abagamba nti oluusi avuma, oluusi naye ng'omuntu, oluusi bimusobako n'avumamukko. Naye olidda ngambye tusingane ku polisi ensonga tutule ku nsonga tuzimale, kubanga omwana mulenzi ono ayonoona erinnya lye. Bw'aba nga omwana yaliko obuzibu, yange omwana bamukebera, batusomere empapula, tuyite abasawo batusomere empapula nti mwana mulenzi ono tamuzalanga mwana. Ekyokubiri bamukebera ono bamuggyako omusaayi ye bagumugirako wa? Because baba bagumuggyako nakyo twagala kimanya, bamutwala mu ddwaliro ki bamugirako omusaayi, ddwaliro lyawa? Oluvannyuma ebintu byonna bino bikome, Full Figure abeere mu bulamu, mwannyinaze abeere mu bulamu, n'akaana akalenzi nako kabeere mu bulamu bwako. Kyo tujja kukyeyanza nga tumaze okuggwa. Ate njagala mwana mulenzi, njagala kutegeeza ogenda ng'oyonoona erinnya ly'omuntu. Kati nga bwe tuli wano, singa nkwata seera eno ne ngigamba nti etunda ebintu ebitali bituufu, kiba kitegeeza mba nyonoonye erinnya ly'ekitongole kino. Kiba kitegeeza nti mba ntataganya erinnya omukisa gwe mba ngusse. Bw'oba omanyi nti bino tibiriiyo, okakase bulungi nti bino ebintu oba olina by'onoonya, oba waliwo wakukozesa oba tewalakukozesa, okwonoona erinnya ly'omuntu si kirungi. Ebyo byonna byayogera yeggyako kintu kiri. Nze mbadde mawulire emyaka egi ng'ali ku nsonga emu, ngenze mu zi woofiisi ezisinga, era we nagenze owagundi RPC n'andagirira wano. Sandigenze yanteekako ekipapula, era nze mbadde ngenda wali eyo, baali bantereka. Nazza musango ki mu Uganda, neetaaga kufuna bwenkanya nange ng'omuntu, kuba nange mbikuuma. Naye okakasa mu Full Figure mulina engeri gye mwagenda ne mulimamu? Si gumu, si ebiri. Mwalimamu ng'emmeka? Mirundi gyali mingi kuba twatambulira ddala emyezi ng'egi. Kati wamutwalanga wuwo, wamutwalanga wa? Saamutwalanga wange, nafunanga wakyali wange, kuba nali sisobola mutwala wange. Ye yenna emyaka gy'alina ng'omutwale wakyali wuwo ku myaka gy'alina? Mwannyinaze mulamba. Ensonga yalina kye yeetaaga ku nze. Yali akwetaagako ki gw'atalina wadde? Nalina musanyu, ate sente si ze zikola. Kati kuba wamwogereza yakwogereza? Nze nali neetaaga, ye yanjogereza. Akwogereza atya ng'oli musajja? Ate nali neetaaga otuuka ew'omukulembeze, nga mu kutuuka ew'omukulembeze nnina okwewaayo gy'ali, nzikirize ky'asaba. Kati yakugamba okutwala omukulembeze omala kugyamu essaati? Nnina sooka kwegatta naye. Nedda owayiriza akalenzi gwe, oba owayiriza? Mbadde mukomera, yansiba. Kati essaawa zino tugenda kumusinkana. Nasooka ne muwawaabira. Sooka owulirize mwana mulenzi, obuyambi ojja bufuna. Tugenda kusinkana Full Figure, ensonga zino tutuulemu tuzimale. Erinnya lyo libeere lya mirembe, naye abeere wa mirembe. Aneesonyiwe nange mwesonyiwe. Tweyanza. Ate ekirala kye mbuuza, agambye baabakebera omusaayi, gwo baagukeberera wa? Ekyo kye simanyi, kuba nze nali mu kkooti ne mbuuza omulamuzi, namugamba abo bennyini abaleeta ebyo ebipapula nababuuza mwagunjigirako wa, kuba banjija ku poliisi e Kibuye ne mbabuuza mugenda kukola ki? Ne bagamba tugenda, ne mbagamba nze sinywa njaga, kuba baŋŋamba nabaga sigenda ku DNA, mbagamba tugenda kukebera oba omutwe gwo mulamu, ne mbagamba sinywa njaga, ne bagala n'okuntwala wali e Nakasero ne ŋŋaana. Ebyo byonna bya kiyaaye. Yagamba yampowabira musango gwa kuvuma, ate ebyo omwana byajjirawa? Era ebyo nabibuuzanga omulamuzi, omulamuzi n'abagamba muleete obujulizi. Yawaaba gwa kuvuma, n'agamba muleete obujulizi obulaga nti omulenzi ono yavuma, nga tabuleeta. Kati ekibatabula mwana mwana ate n'ateekako n'embeera y'okunsiraanya, okulamya byonna n'okundoga okumalako eddembe lyange. Wenkola oluyimba ne ŋŋendako ku zirediyo, bannamawulire abagaana, nazza musango ki? Nga twagala tugatemu ebintu bingi. Ensonga enkulu etuleese ya mwana, obanga yatutabula, tugende tutulemu tuteru tujumale. Anesonyiwe. Because abantu bonna abantu basobola Ensonga okukola lwaki ensobi. nzize mu kibiina kino, nawulire abantu bangi bemuyambye, era negundi RPC teyandinsindise eno kujja, kubeera namunyonyodde nti ekibuye banteekako ekigundi, ate baali banteeka abasajja besimanyi. Nali ngenda wa Minisita Balamu ne Minisita Nabbanja nga neetaaga era bwenkanya. Nze sirina buzibu kwoyo mukyala, nze ampemudde wemudde n'aswaza maama namu byenkunyonyodde, sobola biteeka kuno, nze ntegeera. Ate waliyo n'abaana abato, ye tamala kulowooza okufulumya ekintu. Singa kulannama gwagambye ebyo byayogera bya Tanaba kiraayi. kungambako kulandama. Amwogedde. Angambye omukyala talina yogera ku linnya lya musa talimbuulidde. Amugambye. Angaye waliwo Yannoonya omukyala yampa akukozesa. sente. Amwogedde. Tamwogedde. Angaye waliwo omukyala akukozesa.